Liigi gwange yokuntiko ya Uganda Premier League ezemu kuzanyibwa olwaleero n'omupiira gumu wakati wa Wakiso Giants ngetunkane Bull FC. Omupiira guno guzanyiddwa ku kisaawe ekyakabaka ky'abaggu amakaga Wakiso Giants era gugenza okukomekkerezebwa nga guwedde Maliri nga tewali alengedde katimba ka munne. Twali twagala obubonero busatu kusinziira tubadde tustruggleinzeemu ke mabega naffe wangula emipiira. Ate nga ttiimu gye tubadde tusamba tubadde tukimanyi bamaze emipiira almost second round tebanagoba mupiira, so nga twagala tucapitalizing ku eyo because tubadde tusuubira mbu bajja beera ku pressure naye ndoza ndi tuli contented ne point ya FM okusinga tetutebeddwamu ate tetuwanguddwa. Wakiso Giants kati ewezeza obubonero 3-2 okuva mipiira 25 nga ate Bull FC ewezeza obubonero 3-3 okuva mipiira 24. Liigi eno kati egenda kuddamu okuzannyibwa enkya n'emipiira 2 egigenda okuzannyibwa ku bisaawe eby'enjawulo. Ogumu ku mipiira gino gugenda kubeera wakati wa KCFC ng'ekyazeza Onduparaka FC ku kisaawe ekya Philip Omond Stadium. Omupiira ogwo tugwetegekedde kubanga era olabye olwaleero abazannyi bonna ababadde balina okubaawo wadde mu nkuba tubali tulina training because our job mulimu gwaffe. So gwo mupiira gw'amaanyi nnyo kubanga tuzannya abantu abaddayo. So omupiira ogwo gwakufaana kuwona gusinga ne gwe twazannya ejjinja. So tulina okulaba nti omupiira ogwo tulina okugugoba. Ate omupiira omulala gugenda kubeera wakati wa Vipers Sports Club ng'ettunkane Gaddafi FC ku kisaawe ekya St Mary's Stadium ekitende guno nga gugenda kutandika ku saawe mwe ya kawungeezi. Ate nga tugenzeeko mu muzannyo ogwa chess abazannyi abasoba mu 1300 be beetaye mu mpaka ez'amasomero